kufuka akadala kafe ababyo kufuzi kuli sawa radio or tv natali wabifuzi na yeye aina kubera bo gerebye no nokunje gerebye dini kunje bo ebintu ebiri technical baita abantu abali technical fababya bufuzi tetuyinza kumanya ku kintu kyonna oyogere bya basawo ita basawo abo oyogere bya bya technology itaba enkayana zaffe ababyo bufuzi zireke kuba buli kimu kyonna ku mpewo netu abantu nibebuuza politics bwe tulya bwe tunazimbisa so ze zimu ensonga zetubadde wano tukanyako era UCC inako ebawa license tuyite mwezo byo tubadde mwe abali mu byamawulire timwagala kusoma nemufuna ettufu abantu balowooza bwenyogera obulimba n'ensanyala z'ensi bagenda kulaba ndi w'amaanyi era kyemutamanyi ekyo kityobola omulimu gwammwe profeshoni yammwe oluusi abasasaanya amawulire amafu si professional journalist baagala kweraga ngu so ebyo tuwulire abantu emikutu ono okay social media weeri abantu bateekawo emikutu kulwokuba ku social media tewali editor tewali reporter buli omu nange nyinza kuba nejaja wanga nyinza kuba but abantu baawula amawulire agavudde ku social media awatali editor n'amawulire gemusengeje agayise mu editor agayise kibayita gatekeeping bwe bateeka ku social media cabinet efulumye enfu okoya kitaddewo etambudde bagise kyetagisa tv enamu eri professional oba radio naye egambe bagamba bino ku social media no twogera abantu ebintu ebyobulimba tubireke tuzimbe eggwanga lyaffe era ekirala kimu inakumanya mpakanyiza ddala kankiteke n'omu luzungu I strongly disagree with those who tell lies. Media freedom in Uganda is narrow. How can it be narrow when you have 292 FM stations fully licensed in every village of Uganda to speak as they wish? You have 35 radio TVs speaking as they wish. So the problem in Uganda is not media space. The space is too much. You don't even have the correct content to fill that space. That's why you are resorting to fake news. Kati balina bagenda kunoonya ebifu bakuteekewo so liyereka tweddemu